newankubadde nga Abaganda bagamba nti azaala ekibi akiwongerera, naye muganda wange okuwongerera nakwo kwegamba kuyinza obutataasa ekibi kiba kibi. Tiini Muhoozi ne bweneegezaako etya okulaba nga ewongerera omuntu waabwe Jane Muhoozi Kainerugaba lugaba, muganda wange ebimuvaamu ekirungi abiteeka ku mukutu gwa X nga bwabiwanulayo, bwabiteekayo, bwabijjayo. Ekituufu kiri nti tamanyi kikyakwogera bwe tugenda ku nsonga zaayogerako eza anti yabadde ananya ambasada wa America ng'agamba nti yeeyisa mu ngeri kwegamba etajjansa era yekyayita undiplomatic behavior era ng'ayagala yeetondere kitaawe. Kakati kino muganda wange amawulire buli wamu gwe mutwe, olwo mannange Tiini Muhoozi bagezaako kubeera nga babikkirira omuntu waabwe gwe bagezaako tuzizika, naye kirabika muganda wange oyinza okukuba empale ebiraka naye ebiraka ne bisukka obungi, oyinza okukuba ebiraka naye ebiraka ne bisukka obungi. Munnange mu bufu buno waliwo gwe bayita Michael Kateegaya, ono muganda wange mukugezaako kuzikiza oluyiira nga anenya nnyo amawulire okubeera nti nomunnange gaasosowaza nnyo ensonga ya Muhoozi ey'okuteeka obubaka ku mukutu gwe gwa X ng'alabula ambasada wa America. Naye nga weebuuza nti kaakati ffe twamutumye, ffe tukimanyi bulungi nnyo ono gwe mutuleetera era buli kimuvaamu twagala naffe okutegeera ddala omuntu gwe mutugamba agenda okununula eggwanga ebimuvaamu byo biri bitya, kubanga ebiseera ebisinga obungi atera okwebuzaabuza nti yabadde asaaga. Kakati Michael Katanga n'abalala abagezaako okubeera nga babikkirira ensobi za Muhoozi bwe batyo bavuddeyo ne banenya bannayuganda, ne banenya media outlets zonna olw'omulimu omunene ennyo gwe bakoze okubeera nga ba amplifyinga oba nga basavuwaza obubaka Muhoozi bwe yatadde ku mukutu gwe gwa X, obuswaza obwateereddwako Jenero Muhoozi Kainerugaba nga akuitisayizinga ambasada wa US mu Uganda, nga agamba nti muganda wange ono yeeyisa mu ngeri eri undiplomatic. Munnange bano era nga Katanga yaafudde n'eddoboozi lyabwe eryawamu bwatyo yabadde alaga obwennyamivu nga anenya amawulire ku kye yayise enkola etali ya buvunaanyizibwa mu ngeri gye bakwasaganyizzaamu embeera, nga yeebuuza kakati mufunamu ki mu kusavuwaza ekintu ng'ekyo. Yenno agiyita kugamba agamba nti buno butakkaanya oba olutalo mbu olutaliiwo oluteeberezebwa, kugamba oluteebereza obuteebereza mbu oluli wakati wa Muhoozi ne US, kugamba Muhoozi alutadde wakati wa US ne Uganda. Naye jjukira nti ebigambo bye yayogedde ne Gene Museveni naye yali abyogeddeko, kubanga alina baayogera bagamba nti ba foreign funders era abaana aba NUP abaakwatibwa bwe batyo baateekebwa ku nninga okubeera nga balina okwogera banimbwa ababadde nga bajja babateekamu ssente n'ebigendererwa. Era Gene Museveni bulijjo ayogera ku bali b'ebisiyaga, kale kwegamba nti nga bwe nkutegeezezza nti azaala ekibi akikola ki, akiwongerera. Naye okuwongerera muganda wange kulina bwe kukola ki, kulina bwe kukoma, ng'okuwunya kususse. Kakati muganda wange nti Mukama Katonda
yatonda kyebayita omumwa era omumwa kasaga fulumya ekigambo bwetolowooza nti ojja kumala gakizzaayo mbwokimire ate waliwo okubeera ng'ofulumiza ebigambo gwebuli kaseera omala gafulumya ebigambo bikusimadduka oba wabaaki kakati nkulu katanga agamba ti kakati mmwe nga abakulira amawulire mumanyi obuzibu buyinza okuva mu kino mumanyi obuzibu buyinza okuva mu kusavuwaza obubaka muhuuzi bye yataddeku mukutu ogwa x n'agamba ti naye mmwe temutegeera butegeezi kiki ekiyinza okuva mu kusavuwaza obubaka buno obutalina makulu obutali bwa buvunaanyizibwa naye kennyini akikkiriza nti obubaka muhuuzi bye yataddeku si bwa buvunaanyizibwa tebulaga buvunaanyizibwa nti wamu n'okusavuwaza obutakkaanya obuteebereze obuteebereze wakati wa US ne Uganda n'agamba ti kakati amawulire gonna gonna muganda wange bwe gatyo gatandise okubeera nga savuwaza muhuuzi bye yawandiise era nga bwe batyo muganda wange bawandiika ebigambo ebiragira ddala nti kino kyamakulu nnyo olwo baagala okukibikkirira ekyo tekirina makulu naye okwambala obwambaza akakofiira ekyo kirina amakulu omuntu katugeze oba okuvaayo okubaako kyayogera ng'alwanirira ensi ye oyo agwana nakufa naye kakati muganda wange ono Muhoozi awakula entalo yawakula olutalo ku ggwanga erya Kenya netusirika n'atuwanira M23 netusirika n'atuwanira kojja we Kagame netusirika kati wuuyu n'atuwanira Russia netusirika n'akola olutalo ku America muganda wange byonna amawulire galina okubeera nga byogerako naye nze kyendabye wano muganda wange nti omuntu gwe mugamba nti stand by generator gogi mazima mukkirize nti generator erabika yeetaaga saaviisi ey'amaanyi katanga bwatu yalabudde muganda wange obunkenke obuli mu kino era n'agamba nti temumanyi bumanya bannayuganda ba ordinary ugandans engeri gyebagenda okubeera nga babonaabonamu naddala kati abali mu bitundu ebyemu byalo ng'era Akai ababadde bafuna mu buyambi obuva mu America temumanyi mmwe mwe abasavuwaza kati bali bo tebaawulidde bali nabo baawulidde kuba yalabudde bulabuzi yalabudde ambasada waabwe ate bitwogera ku Twitter oba X bali be bannanyini byo mikutu gyabwe era obubaka babugize bulungi nnyo babulina ne babutereka bulungi nnyo era ne baga nti wuuno atulabudde bannange wuuno atulabudde ng'era Museveni bwe yabalabulako kubanga bino si bipya Museveni azinga abalabula yeewaana wano nti Gaddafi yabakuba ati nsinga yampita nali muyambye nwana okuba enyonyi yadde n'emu mujjukira bulungi n'okuvuma n'abavuma obusiru n'ebirala byonna kakati munnange libadde teriri busa anti bagamba like father like son Muhoozi naye n'ayogera byeyogera kugula omulundi ekkinya mu taata we yeetonda tetumanyi obaana nakati agenda kuvayo yeetonda bawandikire embassy ya America abagambe bannange temukomyawo emmeeri kakati omukulu katanga wuuno atutegeeza bino alina bibuuza Muhoozi nti munaayambako ku balwadde abali mu byalo ababadde bayambibwa olw'enkolagana ennungi eri wakati w'amawanga gano abiri muganda wange obubaka gino Muhoozi bye yatadde ku mukutu gwe ogwa X ku lunaku olwokutaano ngawa ambasada wa US nsaleesale wanaku lwa mande saawa 3 ez'okumakya alina okuba nga yeetonze olw'engeri munnage gye yiyisaamu eri ani diplomatiki era alina okwetondera kitaabwe gyeno Museveni oba sijjo katulabe za nti gwebaawa obwa CDF katulabe naye nze kisinza okunsesa kwati kwe kutandika okubeera nga
mukulu katanga atani nyafi panangi mfucho kune nyori bagi akikita ndi uzabera yegalide mu kisengeje nga ali kumukutu ku ex baba lyao nga akubye yo guru tumwali kubayo cyakubaye menane motia dali mwe mukwagire mtu wa mwagala mtu subuze amajine yesuwa